Abatuuze bakiwa Fubine yalitegeka kansanga mu Kampala bakedde ku kkooti enkulu etawulo z'enkaayana z'ettaka ku Twitter mu Kampala. Okuwulira ekigenda mu maaso mu musango gw'ababiri ab'ekitongole ekyannemanga kino kyali kyabo ennaku abiri mu nzokko kubanga bavudde ku ttaka kwe bamaze emyaka egisoba 30. Omuwandiisi wa kkooti asoose kulagira abatuuze okudda ewaabwe olw'obungi bwabwe kyokka ne bakiwakanya. Oluvannyuma kkooti etudde omulamuzi Yasin Nyanzi n'awa ebiragiro ebijja mu musango guno nga biva ku ebyo byatuukiddako bapulida b'enjuyi zombi. Okuli ow'abatuuze zeno wa Nema emu ku bikanziddwako mulimu ekya Nema okuddamu okupima ettaka okumanya lyayo we liyita abatuuze obutaddamu kuzimba okutuusa nga basabye Nema olw'okusa okumala ebbanga eritali gere okudda mu kkooti nga nakuza omwezi 18 omwezi ogujja bagitegeeza ebatuuse era enjuyi zombi ezasuulira olw'obudde bwa kkooti era nga Nema eragiddwa obutaddamu kumenya mayumba g'abantu. Abatuuze basanyusa olw'ebisaliddwawo era abakulembeze baabwe boogedde ku nsala eno. Kwegamba tuzze wamu ng'ekitole tulwanirire wamu n'abatuuze baffe kubanga ensonga eno ebadde nzibu nnyo. Tuli basanyufu nnyo olunaku olwaleero okubanga omulamuzi atuyisizza bulungi nnyo ekitasangika. Sanyufu nnyo okusooka okwebaza mu midiya okulaba nti musobodde okukka wansi ne mulaba obulumi bw'abantu. N'omulamuzi Mwami Nyanzi oba okusala amazima ng'emaze okulaba ddala abantu balina obulumi, abantu balina obwetaavu. Tusitukiddemu n'abatuuze bonna ne tujja nga tugamba ddala mu butuufu ekyo tekisoboka. Ate ekisingira ddala obukulu nti abakulembeze bonna bafuta ne babeera omuntu atya? Mu ngeri emu abasiraamu aba Africa Muslim Community Juma Sect Nateete mu Kampala baddukidde mu kkooti ne bawabira ekisebe ky'obusiraamu ekya Uganda Supreme Muslim Council Prime Women Investments Limited Nateete Twale Muslim Community Limited woofiisi yavunaanyizibwa ku byapa by'ettaka n'akakiiko k'ettaka ka UN Lands Commission nga bawakanya bano okweza ettaka ly'obusiraamu eri omuzikiti gw'e Nateete ate nga si lyabwe. Kimanyiddwa n'omwana omuto kati ayonka nti Africa Muslim Community okuto Nateete erina ettaka lingi eryagiweebwa. Bano babadde mu maaso g'omulamuzi Jesse bya Ruhanga kwe Twedita mu Kampala ng'omusango gwongezeeyo okutuusa ng'ennaku z'omwezi nnya ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogujja. Oluvannyuma twogeddeko ne bannamateeka b'enjuyi zombi okubadde Kabega Musa ne Lubega Abdul Hakim ne babaako bye bannyonnyola ku musango guno. Omusango gugurudde nnyo mu kkooti kati baagutadde ku session ng'emisango egimu egirina okukolebwa gifeewo. Tugezaako okununula ettaka ekaazi 10 esangibwa Nateete. Ettaka lino gaba lyaweebwa African Muslim Community naye n'etwalibwa Supreme Council nga terina biwandiiko bituufu. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.